Okusinzira ku mukulu w'essomero lino Amos Balongo agamba abayizi okutyokkomawo kivudde ku kikanga bwe kye baafuna ssabbiiti ewedde ng'abamu batya okudda ku ssomero. Abadde bano bwe baafuna ekyekango kino baatyamu ate unfortunately ate si be baalwala ate abataalwala be baatidde nnyo okukola ki okudda naye ekyo kya bulijjo kubanga bubalowooza tetunatandika bwe abaana baffe kasa bafuna chansi okubeerako waka bagala kusigala waka. Nero kutuwa kubiriza omulanga nti mwangu we mukomewo kubanga tulina wiki eno yokka wiki eri tugenda kutandika ebibuuzo. Balonga ategeezezza nti ku bayizi 2009 abalina okubeera ku ssomero lino abayizi 7 be baliwo mu kiseera kino. Yeyongedde olwa ku mande abaana bali bina byokka olwa kutaano olwa kubiri ne beeyongerako katono naye as for now 2009 so far tulitwakalesibinga kabaana 8. Onagamba ng'essomero bali mu katuubagiro kabbiri z'amalwaliro ag'obwannannyini waddusibwa abayizi nga bafunye obuzibu. Nagiwaddeyo mu bakwatibwako Minister of Health tuwakubidde omulanga Minister naye yabaddeko wano Minister Muyingo yabaddeko wano jjo ne tukimuyisiramu naba disitulikiti nabo twakibabuuliddeko nti kibatuwadde biiru zinene biiru nene ezimu tezinatuuka na kutuuka for example biiru yenagalama tenatuuka ba kya compilinga naye tugeza koko kukubira malanga abakwatibwa ko batukubaje batutule mu kintu kya biro kino na so far abamutu negotiating nabo ngaba vision of Africa twa negotiating nabo ntiki we na bakiganye nga titufunye yaba abatuyambako tujja kusasula mpola tujja kugana kusasula nchi mu bitundu tundu nabo ne bakinde tukizigaye nabo. Ye atwala ebyenjigiriza mu disitulikiti eno Rashid Kikomeko akalatidde abakulira amasomero okwongera okunyweza ebyokwerinda ku ssomero naddala eby'abayizi. Obubaka bwempa abakulira abasomero kisooka okweri ebyokwerinda ku ssomero nga bwe twabazigiriza ntamu wedde babiteeko nnyo essira. Ekyokubiri obuyonjo mu masomero, ekyokusatu n'okwekenneenyanga ebyokulya ne gye babitegekera yonna okubanga watereevu bulungi nga tewali wayinza tuleetamu nsonga eyinza kuleetera abaana baffe kufuna buzibu. Sulaiman Kiwanuka nga munnabyabufuzi munnakifuma addukiridde essomero lino n'ensimbi akakadde kamu ziyambeko ku byendya. Ono wabula avumiridde ekikolwa ekyatuusibwa ku bayizi bw'atyo n'asaba bazira kisa okuvaayo bakwasizeeko omukulu w'essomero kuba embeera gye ririmu si nnungi. Katonda nti embeera teyasajjuka nnyo nga bwe mulabye embeera abaana bazzeemu okusoma ebintu bitambulira ddala kati bulungi. Naye olwaleero tukomyewo ku ssomero lino okulaba nga natulina era kye tuyambako ku ssomero kubanga bizibu bingi nnyo essomero lino bye lyatukamu kuva ku mbeera eyo. Mulimu ebizibu byekulya kulisa abayizi, mulimu ebizibu bya security, mulimu ebizibu bya medical bills. Olunaku lwaleero ffe nga Friends of Chuan katuleeseyo akakadde kamu okulaba nga essomero lino lyeyambako okwebbulula okulaba nga liva mu nsonga ezo. So njala okukubiriza bakulembeze bannange oba abantu abalala bonna bamuzira kisa muveeyo tuyambe essomero lyaffe lino. Tetulinda mbeera eri mbi kubanga mbeera embi wejja buli omu ajja naye ate embeera eno aba essomero lye lyanditagidde obuyambi okusinga. So tuvuddeyo olwaleero n'akakadde kamu okulaba nga essomero lino tulidabulula. Wabula Minisita Jesse Muyingo bwe yali aggulawo essomero lino mu butongole yasaba abayizi bakomewo basome nga n'okunoonyereza ekyavaako obuzibu bwe kugenda mu maaso.